Brian White olwalero abadde mu State House ne Lwasa lero emisana babadde mu State House ne Lwasa era Brian White kyagenda okusookerako kubagamba agenda kusasula amabanja ga Lwasa gonna tutegereganya awo agenda gamba agenda kusasula amabanja ga Lwasa era omusimbi bagufunye bulungi nnyo naye Brian White bagala akole diversion ya social media banange mu rejecting mbega yiride Sawa Brian White yu nyame na uido yogera uuze chantu kuku sivu yalove yu nyame zibiendi mbili yu ya maanyi sivu nyame Brian White mbatiyo saba unyame ukibanyi fikwazo ganyanga Kampala Bebyo nno omugagga Lwasa avuddeyo ng'ali mu maziga nti ekizimbe kye ekya Tavern Creek ekisangibwa e Masaka bakitwala yeewola akawumbi ka shillings kalamba n'asobola okusasulako obukadde 4 ne basigala nga banki emubanja obukadde 6 beddu obukadde 6 bumufuukidde obukadde 6 omulemye okusasula olwaleero anoonya ekyokukola takiraba anoonya buyambi mu bannayuganda avuddeyo ng'agamba nti asobola okumuyamba mbagagga amuyamba ataase ekizimbe kye kuba batwala Tavern Creek kitegeeza bizinesi ziba zisaanyeewo wakati nga musajja eyalwana yali mu lutalo olwayita Mwami Museveni mbuyinza watu n'akubira Mwami Museveni omulanga nti yandibadde musajja mugezi n'avaayo n'amuyamba kuba balwana bonna obadde ali awo ng'ate bagamba nti Brian White asobola okumuyamba era naye namukubira omulanga nti bwaba Brian White asobodde omuyamba kinamuwa essanyu asitaafu n'obukadde 6 n'asasula banka n'asobola okutaasa ekizimbe kye kye bataddeko banka nti ekyetaaga ekitwala oluvannyuma lw'okulemererwa katusuubire nti bino mukulu Lwasa byakaaba bya ddala ali mu mbeera yabwetaavu Brian White olwalero abadde mu State House ne Lwasa lero emisana babadde mu State House ne Lwasa era Brian White kyagenda okusookerako kubagamba agenda kusasula amabanja ga Lwasa gonna tutegereganya awo agenda gamba agenda kusasula amabanja ga Lwasa era omusimbi bagufunye bulungi nnyo naye Brian White bagala akole diversion ya social media banange mu rejecting mbega yiride owaye banki etwala ekizimbe kyange zisende zaali byokusasula mumunda wange omugagga naye nga nayevuwala sente zaggwawo sente zanzigwako banki ekizimbe nesalawo ekitwale naye obusente bwe neewola butono okusinziira ku zinateeka mu Tavern Creek neewola biliyoni emu ate bakitwalire ku miliyoni 6 lwaki satunda ki ate omuguzi alabika omuguzi talabika muguzi yawula banka netuuka ekiseera nga sente zaaye zaagala Oyomu kubagagga abayugumya Kampala ne Masaka. Isingi izo waziri mutya. Bwekyali naye sente ne ziggwawo. Bano Masaka baazirya. Baazirya wali. Ate obazanyisa omuntu eyali ayagala okubeera mmeeya. Mmeeya bakusaba sente n'oddamu. Otola butoozi buli ayagala. Sente najja nkola. Nali musuubuzi nga nsuubula golodi nsuubula ebintu bingi nga ndi transporter nalina zi trailers nembeera ne
ngakolagana n'abasuuza abasuura mu mawanga agatuliranye nga Kenya ne Sudan. Twere zonna ne nzitunda ne ziggwawo. Saakolagana nabo kuba nalina ssente nga ndazimmala. Saakolagana nabo nnyo mu bintu byakuwolawola ssente. Nayina ezange nga ndazimmala na ssente zinaggwawo. Zaggwera ng'omu bizinensi. Tavani kiki, Rwasa events, mwagenda mu ssente mpitirivu. Tavani kigundi, Rwasa events sinegwa. Olia. Ugani Rwasa events, ugani pelika ino chibu ucho neto nina, kujuli ya mungina mochi Rwasa events. Ugami takolaji? Tete jana chibu ucho, ekola nini wasi? Abagenda bajikwa bajupangisa abagenda okuwasa olumbe bintu bingi nnyo byekola zali Masaka lwasa bingi byogeddwa nti abakyala basinze okukuba ekigo ekyawulimba ekikyawulimba Chaulimba. The Teddy and Solomon Sobi. The Saint Tenders because the sun is in the work on the Munini. Nze mukubira mulanga nga bwe yasazeewo okunnyamba lwakuba ekyennaku gwe yampadde ankoleko ate omujje ku mulimu nawo ogwa minisita Dr. Omona naye nga yazze mu kifo kya Dr. Omona ajjukize ku mukama waffe asasule sebo nali mumagye nalwana sebo ndi kadogo nalwana era ne mpumula maje mu 94 sebo mukama wange president nyamba nali maje ne mpumula nali kadogo nayo bwavu bugenda kumala ukizibe cyangwa bakitwara banka ya kiwandise ko enti ki aho banyivu banyige bo kati swaza buladi ya bo brandi kijiwe ina kati banveko te bantu nuli bandiki